Okay, omulabi wa Next Edition TV nkwebazizaako yonna gy'oli gyogera mu maaso n'okuba ng'otulengerera okola kya bbeeyi yenze muzzukulu wa Kyaddondo Frank Sinateeramu ku lunaku olwaleero mwe tunuulira ensonga nga bwe zitambula munda mu ggwanga erya Uganda n'ensi yonna okutwaliza awamu. Wabula nga nja kwebazaako mikwano gyange abafunye ebirungi ate nammwe abaalina ebizibu ne mbasaasirako. Ensonga nnyingi eziri munda mu ggwanga erya Uganda zigenda mu maaso n'okuba ng'ate zitrendinga naddala okwetoolola ensi yonna. Omukulembeze w'ensi ya Rwanda Paul Kagame olunaku lwakyo yageze maaso n'okuba ng'alangirirwa ku bukulembeze bw'ensi eyo nate era omulundi omulala kumpi ku bitundu 98 almost 99 annaye yonna gye kiri tujja kuba tugera maaso n'okuba nga tubyetegereza. Mukulu Donald Trump era presidential candidate era aliko president w'eggwanga lya United States of America olunaku lwajjeera lwe yalabiseeko mu lujjudde oluvannyuma lw'akavuvuŋŋano akaaliwo akaviirako kubanga ate akafiiramukko n'omuwagizi we omu era naye n'akafuniramuko obuvune kkutu. Kigambibwa nti waliwo omutemu yali agenda mu maaso n'okuba nga ayagala okumutuusaakokko obulabe oba okumutta naye kyamukisa mulungi nti ate yali agezaako okuba ng'akola obuzibu obulumbaganyi buno omuvubuka ono myaka 22 naye yagenda mu maaso n'okuba nga ate asindirirwa ebyasi ebyamujja mu bulamu bw'ensi eno. Kakati eyo nno si ensonga enkulu naku lwaleero njagadde tugende maaso n'okuba nga twetegereza ku nsonga eza mwami Aden Sava Lubowa oyo nno nga munnamawulire omukukutivu ate era nga mu kaseera kano akolera omukutu gwa TM mazima yageze maaso n'okuba nga agenda maaso n'obutasazaamu bigambo bye. Aden Sava Lubowa agamba nti nga tuli mu kaseera ak'okulwanyisa enguzi nga opposition ezimu ku nsonga zeesinza okwesigamako ez'okulwanyisa enguzi kyannaku nti ate nabo bennyini enguzi bagiguzi kwegamba gye beesegula ewaka lwafuuka lugoye lwakwambala. Aden Sava Lubowa agamba nti kasirye omukulu yalya 1.7 billion agamba Joel Ssenyonyi nti yalya 1.7 billion okuva mu civil aviation oba ekitongole kino ekiruŋŋamya emirimu gy'ebyentambula ey'omu bbanga oba ennyonyi munda mu ggwanga erya Uganda. Okusa ku Aden Sava Lubowa agamba nti ono yalya 1.7 billion kyokka ali mu kwakyuzinga eyali leader of opposition ate era yali deputy w'ekibiina kya National Unity Platform ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga olw'okuba nti yeezibika ekyojja mu miro kya millions 5 naye nga tezaali millions 5 zonna wamu zaali 1.7 billion ez'ababaka banna nga bwe baazeega bano omuli aba NRM basatu kw'oteeka ne opposition atali mulala Mathias Mpuuga. Mathias Mpuuga yagamba jjukira nti zino ssente zaali kasiimu akaali kamuweereddwa nga olw'okwebaza emirimu gye yali agenze mu maaso n'okuba ng'akola. Era Mathias Mpuuga agamba nti zino ssente yazifunira mu mateeka. Kino nno kireseeko okusikagana omuguwa wakati wa opposition n'abamu ku abo abakulembeze mu kibiina kya National Resistance Movement kw'oteeka n'abamu ku abo abawagira Mathias Mpuuga mu ngeri emu oba endala. Era muze mbiraba nga beesojja omuli president w'ekibiina kya National Unity Platform Ssentamu Kyagulanyi Bobi Wine kw'oteeka n'abakungu abalala okuva mu sectors ez'enjawulo. Kakati Aden Sava Lubowa mu kaseera nga tugenda mu maaso n'okuba nga buli muntu yenna opposition eyongedde okulaga ensi nti yo tekolagana na nguzi yavuddeyo n'akakasa nga bw'alina obujulizi mu nkola yonna ne mu ngeri Joel Ssenyonyi gye yalyamu ekyojja mu miro ekya 1.7 billion mwe yagenda mu maaso n'okuba nga azinga n'okubulankanya alipoota eyali egenze mu maaso n'okuba nga ekolebwa mu kaseera ng'akyali president oba yali chairman wa kabiina ka kokase mu biseera nga banoonyereza ku mivuyo egyali gyerimbise mu kitongole kino ekya civil aviation. Kakati onaga nti yaweebwa 1.7 billion era zagamba nti omukulu yandibadde nga tannaba kubanga anenya banne naye yandisose ne yeekubamuko ttooki. Amangu ddala nga gano amalwe gatasobola gatambula. Joel Ssenyonyi ng'ayita mu bannamateeka be bawandiikira Aden Sava Lubowa ebbaluwa emukakasa nti nga bagenda omukuba mu mbuga z'amateeka singa n'aba agenze mu maaso n'okuba nga atambulira ku eno ensonga kyokka nga talina bujulizi bugikakasa nti oba olyawo yali enguzi. Era baamuwa essaawa ez'okwetonderamu wabula omukulu ono bwe yadda ku mutimbagano ogwa internet yakakasa nga bwaga nti ye talina kyatidde era ne bannamawulire ab'enjawulo bagezezzaako okuba nga bamukyaza agamba ye tagenda kutya era talina gwagenda kuttira wadde muntu n'omu ku liiso agamba nti bwe kiba nga Joel Ssenyonyi agamba nti awakanya
nti sente teyazirya kale iye mwetefutefu bagende mu kooti bwe tubanga tugenda mu kooti tugende mu kooti bwe kibanga kyakubanga ayagala nzikya obujulizi mbulina era sigenda kubanga neetonda n'omulundi n'ogumu waneno internet etandise okwaka omuliro nga buli muntu atandise okweyawulamu obiwayo ebyenjawulo ntandise okulaba ababloggers ne influencers ab'enjawulo abatandise okulumbagana Joel Sonyonyi nga bagamba nti kyandibe ekituufu nga newankubadde ate n'oludda olwa National Unity Platform n'olugamba nti nedda ono tateekeddwa kubanga yakola ekintu ekyefaananyirizaako bwe kityo jjukira munnayuganda njagala kutegeezako gwangobera ku Next Edition TV nti Joel Sonyonyi mu kaseera kano kaayitamu ali mu kulwanyisa enguzi mu generation eyokuba nti abasinga bakoleramu olwedde baluvu era enguzi gye beesigamako kakati Joel Sonyonyi aga nti bino yandibeera blackmail eteereddwawo okulabika nga nabo bamala amaanyi ku kigendererwa kyabwe kye babaddeko ekyokulabika nga balwanyisa enguzi munda mu ggwanga erya Uganda njagala kutegeezako gwe munnayuganda genda mu maaso n'okuba ngongobera ku Next Edition TV bino nno tebigenda kuggwa gye buvuddeko nakugamba nti mu kaseera kano ke tulimu gavumenti President Museveni wano njagala owulirize obulungi President Museveni nga tusemberera okuba nga tuyingira akalulu akagenda okubeerako mu mwaka gwa 2026 kumpi nga tubuzayo mwaka gumu okubanga tukayingira waliwo ebikolwa ebigenda okubanga bikolebwa ebyongera okubanga biraga President Museveni nga bwatambulira ku nkola ey'amateeka era nga bwalwanirira bannayuganda gwe omuntu yenna agenda okugwa mu ggabo lye oyinza okubeera saddaaka emuweesa ekisanja ekirala nze mbyogera enfunda eziwera ate nga si gwe mulundi ogusoose okujja okubikola olwaleero ababaka bawerera ddala 5 abali ku alimanda ku nsonga babaka ba parliament abali ku alimanda ku nsonga ezeekuusa ku buli bw'enguzi ne ssente ezaakukunibwa mu maka gaabwe babaka ba parliament kakati olunaku olwaleero gavumenti egamba nti eyina bannabyabufuzi omuli n'abopposition beegenda okubanga ekwata akadde konna ku nsonga ezeekuusa ku bukenuzi n'obuli bw'enguzi kakati nti olwaleero oyina okubeera omwegendereza ng'okola analysis obanga okola ensonga ezeekuusa ku nguzi naddala ng'oli munnabyabufuzi olwaliro okusinziira ku world record ne ku research ali munda mu ggwanga erya Uganda Bobi Wine bagezezzaako okumunoonya ate certain level ey'okubanga bamukwata mu mbeera yonna ey'ensobi eyinza okumuggisako ku buganzi eri bannayuganda embeera ekyakalubye mu kaseera nga Bobi Wine amaze okulabisa kyeyita okulabisa Mathias Mpuuga ne banne nga agamba nti bano bagenda mu maaso n'okubanga balya enguzi eya millions eya 1.7 billion ne bazeegabanya n'ababaka balaba NRM Bobi Wine agamba nti tagenda kuttira n'omu ku liiso kwobe munneewe kakati bino byonna nga bigenze mu maaso n'okubanga bibula wa aw'okukwata njagala kutegeezako gwangobera ku Next Edition TV bagezezzaako okunoonya ani omuntu gwe bayinza okukwatako nga singa bamukwatako direct abeera affectinga Ssentamu Kyagulanyi Bobi Wine olwalina okukwata Joel Sonyonyi leader position eyali spokesperson again era spokesperson kibiina National Unity Party okukwatira mu kakodyo konna ak'ebyenguzi direct oba okubye Bobi Wine n'ekibeera kya National Unity Platform olwaliro kintu kye ndowooza nti oba oli awo either kisobokera ddala 100% okubeera nga kubanga Joel Sonyonyi mu kaseera kano yasinze okwesigama ennyo ku nsonga y'enguzi efuuse ensonga wano mu ggwanga erya Uganda mu ba position abaali mu active politics owa parliament Joel Sonyonyi agezezzaako okufaananga bw'asobola okulabika nga abaako baalabisa naddala mu kubyekuusa ku nguzi jjukira kino ekintu akikola ng'abaka ba NRM bakitwala n'abamu ku opposition abatakkiririza mu nkola y'emirimu bakitwala ng'okwegula obuganzi omwana yakajja mu parliament atulabisa atya bano abaana abaakajja jjojjuusi jjukira tuzze mu politics w'eggwanga Uganda nga mulimu abasajja abagati mu politics era balina experience kakati nga bali mu kulwana ne generation empya tibalina naye kugamba bagikozinga okubeera nga nayeegwa ekintu kyendowooza ekiyinza okubeera a bit tricky naddala ku bannabyabufuzi ba generation y'omulembe guno abasituse kakati olwali Joel Sonyonyi ng'agezaako okulwana hard okulabika ng'alwanyisa enguzi ne ba political leaders banne olwaleero batandise okumuteekako ko betwandiise abasajja abalina okutambuza amawulire agalaga nti naye yenyigira mu kulya enguzi ekintu kyenyinza okuba nga nkugaa for information to a greater extent kisobola okuba nga nakyo oba oluusi it is a blackmail okukola kye twandiise diversion okujja Joel Sonyonyi ne ba political leaders ab'opposition abalwanyisa enguzi n'abamu ku NRM abadde besibidde mu kulwanyisa enguzi basooke batekeko ebigere
enguzi gye twogerako etandikira ddala mu parliament ng'okusinziira ku parliament ezezibeerawo parliament y'omulundi guno yesinza okweyolekeramu obuvuyo obwekuusa ku mivuyo egy'ensimbi ng'era sipiika Anita Among olwaleero aliko natti omuli eggwanga lya America omuli eggwanga lya Bungereza ensonga zonna zeekuusa ku nguzi naye nga basinza okubikubamukko omuliro abasinza okugamba okubisagambiza ennyo n'okuwulira essanyu be opposition leaders nga bakulembeddwamu Joel Ssenyoyi leader of opposition olwayo leader of opposition agamba nti alipooti yagikola naye yasinga okuba nga agitemerako ettaka n'okugibuzaabuza yali sipiika Anita Among abanga ekibuuzo wenyagala kigirego munnayuganda ngoberera sipiika Anita Among ayinza okuwulira ng'olwaleero Joel Ssenyoyi alina ka trick kaaguddemu akeekuusa ku buli bw'enguzi n'asirika nga mu kaseera kano ye Joel Ssenyoyi yali mu kulabisa sipiika Anita Among ku buli bw'enguzi kitegeeza ki nti olwaleero toyina bw'osobola kukkiriza sipiika Anita Among okuttira Joel Ssenyoyi ku liiso ng'olwayo bwe tulaba ku mawulire ne ku social media handles zonna ne mu parliament Joel Ssenyoyi asinze okuba ng'alabisa Anita Among ku nsonga ezeekuusa ku nguzi kakati ekirindiddwa kyekiriwa okubanga olwaleero Dean Lubowa Joel Ssenyoyi atekinga action ku kyekigenda okuba nga kiddako oba kiddiye eri Dean Lubowa ye nga bw'agamba nti ye mukakafu era mumativu nti agenda kuba ng'aleeta obujulizi obwongerera ddala okulumika nti ekitongole kya civil aviation akyagenda maaso n'okuba nga ate kugamba kiwa ekyojja mu miro kya 1.7 billion n'ensonga enapitivu nnyo nga sinaba kuba nga nkwerekereza njagadde nateera kutwaleko ku nsonga eri mu kutrending olwaliro mu mawulire ey'omukulu amanyiddwa nga Suna Ben waliwo ensonga eri mu kutrending eya Suna Ben ne mukyala we Nabwayi ono nno munnamawulire munne in fact bakolako vision group awo kubukeddaawo bonna bannamawulire waliwo scandals eziri mu kugenda mu maaso ne mu mawulire nandibadde saagala nnyo kugidiscussingako naye abantu mwaginsabye abo nga bammeya gidiscussingeko wano njagala owulirize obulungi munnayuganda buli lw'otandikanga relationship ng'ogitandikidde mu nkola ey'okulowooza nti omuntu gw'oli naye ali mu working class nti naye alina ky'asobola okugattako tituli mu generation ey'okulowooza nti kaakati omusajja okufuna omukazi oyina kufuna mukazi alina w'atuuse nga naye alina kyakugattako kyokka n'omukazi agamba tenyina kufuna musajja alina w'atuuse ng'alina kyangattako kakati buli lw'ozimba relationship ng'olwaleero ogizimbidde ku musingi guno ti njagala omukazi aleete emitwalo 5 nange ndeete emitwalo 5 tubeeko kye tuteekawo emirundi egisinga relationship eno etera okubeera a bit tricky ne mu buwangazi bwayo emirundi egisinga bw'eba eneesaanawo etera okuwunzikira mu maziga gano wammanga nti teri muntu n'omu ku abo ababiri yakkirizibwa kufiirwa relationship kasita oligisimba nga weesigamiza ku ky'okukkiriza omukyala abeeko kyakuwa mubeeko kye muteekawo omusajja abeeko kyakuwa mubeeko kye muteekako emirundi egisinga of the two waliwo alina okukigwamu kubanga ku mmwe ababiri teri akkiriza kufiirwa aye teri mu mativu na kukkiriza afiirwe alekere munne ssebo yayineeyine because gino emyaka gya Suna Ben n'emyaka gy'omukyalo ono gikyali myaka gya kivubuka si gye emyaka gy'olowooza nti olwaleero omukyalo ono bw'anaalekera Suna Ben ennyumba nti Suna Ben anaagamba mbwene ennyumba egenda kubeerawo nga sirina muntu gwe ngitaddemu ate era singa Suna Ben olwaleero atunulira omukyalo ono omuto bw'ati tisinga amulekera ennyumba emyaka gye teginnatuuka ku level egamba nti nze ennyumba egenda kubeerawo sirina muntu gwe nsobola kugiteekamu teri muntu agenda gyeyagaliramu kati akantu kokka ku mitima gy'abano abantu ababiri kizibu nnyo okusanga nga waliwo agenda okuba nga akulekera wano nno njagala owulizeyo ne bulungi wano omukyala ayinza okuba nga talina kintu kye yali akugasseeko financially naye olunaku lwe wamusaba omutwalo omukyala ye muntu omuzibu w'okwerabira olunaku lwe yakuwa omutwalo wano for your information njagala ontegere bulungi omukyala bw'aba yakuwa omutwalo ye muntu omuzibu w'okwerabira newankubadde gwe muwadde ebintu byakakadde yensonga lwaki omukyala asolokera ku makya n'akwata ku ssente ze n'akozesa enjala oba n'asiba akaviiri n'akomawo n'azikubanja omukyala kye kitonde ekintu ekizibu ekyokulowoozesa omuntu gy'ogenda kuva ssebo gwe gy'ovudde olowooze nti ofunye akola kale kakati buli kimu agenda kyeteekamu kakati ekitawaanya omukyala ono omukyala Suna Ben at the moment essaawa zino ebiri mugera mu maaso n'okuba nga bitrending kwe kuba nti alaba akadde akatono ennyo kaamaze ne Suna Ben mwalimuwo obudde yali asobola okubwonoona oba okubaako awalala wabuteeka wayinza okuba investinga nti tukkirize tugane newankubadde kubanga Suna Ben tumulabyeko nze nyinza obutawuliriza nnyo mukyala Suna Ben tumulabye hasozize since from day one gy'atandikidde okuviira ddala mu kyalo ffe bannamasaka abaziba mugololera Suna Ben
tetugetinga nnyo surprised okulaba nga at least Suna Ben atandise okubeera mu scandals ezokkaanira kaalina. It is an achievement. Era Suna Ben nga bw'okaaba mu maziga bw'olaba omukyala nti akubbi. But again sooka weekube mutima ogambe nti nzaani okubanga kakati Suna Ben ntuuse ku level okubanga no mu Kampala amawulire gatambulira ku nze te Suna Ben akaanira kalina n'omukyala gw'alinamu omwana. Ekyo nakyo it is an achievement again. Babangi bakinoonya. Naye again Suna Ben omuntu yenna nga ssente zazikoze mu kusonda kamuukamu nga progress y'abantu tubadde tugitaddeko amaaso since from day one. Tutandika tufuna endowooza etali nnyangu y'okulowooza tuyinza okwanguwa okudda ku ludda lw'omukyala amangu ddala. Nyiza obutanguwa kudda ku ludda lwa mukyala amangu ddala. Nti tusanze generation enzibu nti abakyala nabo baweereddwa ebbeetu, bafunye ebitongole, bafunye abagoberezi, bafunye baddiira, babulooka, abababalira. Suna Ben ali mu generation y'okuba nti abantu bangi bamutaddeko amaaso ne ku nkulaakulana gy'akulaakulaniramuko ku speed ekika ekyewaggulu. Nti enno kiyinza okubeera ekyolaba era ensonga lwaki ojja ne weesanga ennaku zino mu generation gye tuddamu nti abantu bangi bagenda kutandika okusanga ng'omusajja abeera mu nnyumba ye n'obwana bwe n'omukazi ng'abeera mu nnyumba ye n'obwana bwe nti generation y'abasingo mother ne basingo father egenda kweyongera. Lwaki yeeyongera? Nti trust mu bantu egenda kukendeera. Olwaliro mmeeyo oba Suna Ben oba Ssebwato Julius oba Maswanko oba Bruno Betty n'abalala bonna mikwano gy'abeeze ndaba nti olwaleero struggles okubaako akantu k'oteekawo. Mu kantu k'oteekawo ng'ogamba njagala nfune ekitonde ky'omukyala kinsange nga tesinya wentuuse. Omukyala agenda okuyingira mu bino ebintu ye kyasooka okuteeka mu bwongo bwe kwe kulowooza nti kati bifuuse bibye. Okufuuka ebye bitya nti singa akuzaalira kitegeeza aba amaze okufuna wakunywereza. Aba amaze okufuna era abasajja bano njagala mwegendereze nti si buli muntu yenna agamba nti bonna njagala kuzaalira nti osagambize. Abasajja abamu tusanze akaseera akazibu nti omukazi omulungi olowooza okumunyweza olina kumuzaalamu. Omukazi celebrity okumunyweza olina kumuzaalamu. But again oyinza okuba weeyitira bizibu nti omukazi kasita omala okumuzaalamu ate oyongera kubanga weesibiddeko natti nti ne mu kkooti z'amateeka ayina ekijinji kyayimiriza in front okulowoozesa abantu nti munnange kakati naye yeetaaga okusaasira yeetaaga sympathy. Omukazi kasita omala omumuzaalamu. Era essaawa zino abali mu kuwolereza omukyalo nabwayo batunuulidde kimu kya mwana. Batunuulidde kimu kya mwana. Nti Suna Ben omwana kuba nawulidde mu comment Suna Ben ebyo bintu osobola birekere omwana wo. Wano njagala owulirize bulungi gwe Munnayuganda ngoberere. Wano njagala owulirize bulungi era njagala okantenemu editor wange. Suna Ben ekyokulekera omwana w'omukyala ennyumba eyinza okubeera nga si issue but gwali mu kiwaggiro olwayo sooka weebuze nti Suna Ben alina mwana omu yekka gw'alina mu mukyala ono. Ekyokubiri gw'olwaliro gwe nawulidde akola komi n'agamba nti Suna Ben mbu kati gwe obulamu bwakuliramu oyagala n'omwana we bw'aba akuliramu abaffe. Kyogamba olwayo singa Suna Ben awangula omusango guno kalina ye nedda mu mikono gye gwe kyogamba omwana agenda kubonaabona mbadde nti era omwana asigala wa Suna Ben. Kakati nga tonnaba kujajinga kulowooza nti olwaliro omukazi yalina okuwulirizibwa. Sooka weebuuze y'omukazi mufune ku sayidi ye. Omukazi obulamu bwabutambuza atya? Azze abutambuza atya? There are a lot of people nga bayingidde mu bulamu bwaffe naye nga there are projects ezigenda okusaanyawo our careers ne future yaffe n'ebyobugagga bye tukoze. So njagala owulirize bulungi saagala nnyo kusiikinga nnyo kulowooza nti omukyala mukyamu. Naye wano nawo njagala owulirize okozeseko ne common sense. Omukazi olwaliro gw'oyinamu omwana omu nga yakwagala yakusanga olwedde akimanyi nti oli musajja alina n'abaana abalala wabweru nojja n'oyingira Kampala n'oteekawo project eri wathe ku ssente ezo. Omukazi oyo ayagala okulwanyisa okulabika nga yeddiza asset eyo ng'olowooza mukwano gwo. Emirundi egisinga tuwasa abantu bano nga tulowooza tufunye mikwano gyaffe abagenda okutusupportinga era abagenda otutwagala with all our things ebituli behind. Buli lwolabanga omuntu nga mulina ke mukoze naye ng'ayagala kulowooza nti kamwana we oyo nno tabeerangako mukwano gwo aba yali musuubuzi. It is the same thing omusajja buli lwakwagalanga n'akulaga nti omwana wo gwe wazaala ebweru tamwagala manya nti oyo si mukwano gwo ayagala gwe nga ggwe. Kakati olw'oba otunuulira project eyo omukazi gy'ataddeko amaanyi atwale kitegeeza alinga ayagala nti ayagala kukomya bulamu bwa Suna Ben completely abukubire eddala buggwe. So banna ebintu ebimu tubiteekemu common sense tubyegenderese tulabe nga ate twegendereza obulamu obuddako. Yenze Faka Muzukulu wa Kyaddondo
Anjagala kubanga ate empumulamuko ndine ekirabira Lawrence ku kamera tujja kudingana olunaku olundi baita Next Edition TV nja kujjukiza ompe like ompe okona awali akadaawo subscribing ne ku mikutu gyaffe gyonna emirala tambule fena. A very good evening, good afternoon and good morning.